kati ngenda myaka 21 nga nnuŋŋamya emikolo. Ebirungi mbirabiddemu, okusoomoozebwa nkulabiddemu, n'ebizibu mbirabiddemu. Naye waliwo akadde ke nasanga ne kansukkako. Tuli wano ne taata wa waka abadde mulwadde era nga omuwala akola omukolo guno nga taata we akyali mulamu naye akutuse. Akalala akaseera akazibu ke nasanga, akaseera akazibu nno kegamba kano kakusobera. Omwana mulenzi yakola ekintu nkyakyewuunya era nkubulira akaseera ak'okusoomoozebwa nga lutuuka ku Northern. Omwana abaali batugoberera yeetoolola Northern emirundi egiwera nga 100. Ne mubuuza oli ku ki n'angamba ojja kimanya. Ne mugamba oli ku ki n'angamba ojja kimanya. We twatuuka amasimu ge nga ngamba kansooka nzijeko essimu nkunnyonnyole nga mubuuza kiki. Nga mwami Kaddu, nze njagala nkubuulire ndi musajja munaku, ndi musajja mwavu. Emikwano gyange gyonna gye mbadde mu bulamu bwange teginnyambye. Natuuza miitingi ne nfuna ssente era ssente nzifunye sigenda kukola mukolo. N'omuwala simulina era sibeerangako naye. Wabula kye ŋŋenda okukola kiri ekintu kimu, mwami Kaddu Mukasa, ŋŋenda kugula poloti, ŋŋenda na kuzimba. Kegamba kano kakusobera. Taata bagenda okufuluma nga taata yeekabajjula mu ddiro we pupu nga tubuuza kiki ekibadde. Taata omusika mbu ebyekika bimulinnye. Faya n'akoleera n'emmandwa n'ekoleera. Emmandwa yeesooza ejjeeyo n'omuggo. Noono mbigoba mbyokya amafuta gakoledde. Kati